wetuwa unzikide ekitundu ekisoka ekya musajja waffe Kim Jong-un tumutandise okumunnyonnyola nsonga ku nsonga nga tukunnyonnyola obuyivu bwe n'amasomero ge yalimu wadde nga amannya yasomanga bagakyusa kaakati abaasomako naye baga nti mu bitabo teyali mulungi n'akatono yali mufu nnyo naye mu kaseera ako waliwo omusajja bamuyitanga Rachel. Rachel yali ambasada wa North Korea mu Switzerland by then. Kati kigambibwa nti ono yalina enkolagana nnene nnyo n'omwana ono Kim Jong-un. Naye nti abakulu mu ggwanga gye yali ava abaamusindika ku mulimu baamugamba alina okumulabirira. Era omwana ono buli kibuzibu kyonna kye yabanga nakyo okumubaza okubanga amasimu ewaka nga bayinza okugatulakinga ne bamanya akubira ani yagendanga wa ambasada. Y'ensonga lwaki ayanguyira abamu ku bayizi n'abamu ku bakulu okulowooza nti mwana w'omu ku bakozi mu embassy eyo. Naye omu ku baana ba classmates be nga yeeyita Park On nga bwe nagambye oba On Park abaasomako nabo bagamba nga bwe mumanyi abaana nti basirika addaawulu mbabeera bali ku breakfast kyava mugaa naye nkubuulireko ekyama kyange tokyogere kyekava kamugaa nti sijja kukyogera mbuulira obadde okimanyi nti nje ndi mwana wa mukulembeje owe North Korea. Ekyana kino kye kigamba kibita mabuutu olwo nga amatama manene nga bwomanyi ekyana ekinyirivu kinywedde amata kikoze ki kimuga nti obadde okimanyi nti nje ndi mukulembeje ndi mwana wa mukulembeje owa North Korea koli olimba tekisoboka kumbe amubuulirako kati bino bigenda kuvaayo bimala kuvaayo nalyokaga nti naye ate mukyogereko twali tusoma ffenna naŋŋamba n'omulalanaga nange yaŋŋamba n'omulala nange era kigambibwa nti baclassmentes abataka wansi wa kumi baali bamanyi ku kintu kino naye olw'okuba nti tebamukkiririza mbamutwalanga ki nga balowooza byakusaaga bigenda kuvaayo ne balyokaga nti kirabika omwana ono yali mutuufu kakati tutuuka mwezi gwali gwa kuna tukulaga babazze bazimba omwana ono okumukweka ensi kubanga awo wonna nga tewali amanyi kifaananyi kya Kim Jong-un kituufu era nga tewaliwo osobola mumusanga nti wuuna ekifaananyi kye kiikino aa katutuuka mwezi ogwokuna omwaka 2012 waliwo document ezaafuluma nga ziraga nti Kim Jong-un yabeera e Switzerland okuva omwaka 1991 oba okuva omwaka 1992 ate nga document zino b'ebiwandiiko bino biraga nti wadde bo babala 1991 oba 1992 yandibanga yaliyo okuva mabega naye nga tebamanyi era waliwo laboratory eya anatomic anthropology eneesobola okukwata basobola okukwata ekifaananyi kyo ne bubanga kya myaka 1873 emabega ne bakikomyawo kati ne bagamba nti ono y'ono kakati eno eri ku university eya Lyon mu ggwanga erya Bufalansa baakwata ekifaananyi eky'omwana Park On ayogerwako nti Kim Jong-un Park On ekyakubwa ng'ali ku ssomero eyali Befford mu mwaka 1999 ne bakigatta n'ekifaananyi kya Kim Jong-un owa 2012 ne bamaliriza nga bagamba nti okusinziira ku mwana ono bw'afaanana n'ekifaananyi ekyakubwa mu 1999 bimakinga n'ebitundu 95 ku buli kimu ekitegeeza nti omwana y'omu y'oyo eyasomera mu ssomero eryo wadde ng'abakulu mu North Korea tebakyogeranga bwe baakwata ekifaananyi kiri ekyakubwa mu 1999 muri Befford e Switzerland ne bakigatta n'ekifaananyi kya 2012 ekya Kim Jong-un bagenda okubibala laboratory egenda okufulumya arizat nga ziraga nti ebitundu 95 ku buli kikumi abantu bano be bamu oba y'omu nti bakikwata ne bakuza ne obanga oli olikana kato bajja bakuza ne bakutunuliza nga ye gwe yennyini kakati singa mujjukira mu mwaka gwa 2009 aba Washington Post baafulumya amawulire nga balaga nti egimu ku mikwano gya Kim Jong-un bwe baasomanga baali bamumanyi ng'omu ku baana abasiru naye atava mu famire engagga kubanga bo baali bakimanyi nti mwana w'omu ku bankozi mu embassy era mbu ebbanga lyonna kye nagambyeko nti yamalanga akubazi drawingi ebifaananyi ebifaini ati ng'asiiga Michael Jordan eyali omuzanyi w'ensero wa Chicago Bulls nga gw'asiiga era mu kumwogerako ng'abaali bamutegeera obulungi bagamba nti yali muntu anyumirwa ennyo ensero okuziraba wadde nga yali munene ng'okuzizanya kiyinza omuzibuwalira ekirala kye yakolanga yabeeranga ku computer games ekirala kye yakolanga kwali kunyumirwa zi firimu eza Jackie Chan era mbu ono yali mwagazi nnyo wa Jackie Chan ne kungulufu
alamu kubasoma kona ye. Na ye, ebionga tuvudeyo ne Switzerland na wa. Obukuru bwe ebiwandike ebirala biraga nti Kim Jong-un yasomera ku Kim Tusanga University. Eno King Tusanga University yabulwa mujjajja we Kim Tusanga. Omukulembeze wa North Korea sokera ddala yamubulwamu ngamaze okufa. Era eri mu kibuga Pyongyang, ekibuga ekikulu ekya North Korea. Kati eno kiraga nti eno yasomerayo wakati w'omwaka 2022 n'omwaka 2007. Lwaki kimakinga? E Switzerland okubula kwe yabula mu 2000 balagalo yakoma okusomerayo. Kakati ateno balaganti yasoma okuva mu 2002 paka 2007 galiku university. Ekitegeza nti yandiba ngolwaveri na jeno. King Jong-un aina degree 2. Musajja muivu emwaji ina mu physics era yabisomera mu King Tusanga University. Atendala ajina mukuba mujasi oba musirikale. Eno ati yajifuna mu King Tusanga Military University era nayo eyabulwa mujajjawe. Omukutu gwa mawulire gwa Reuters ejimu ku mikutu gyentunulira nesiga nzijukiro mwaka gwali gwa 2018 mwezi gwali gwa 2 ne bafulumya amawulire simanyo bamujja mu bigoberera aba Reuters bagafulumya mu 2018 kubanga we yakyakira nyunga Trump azze bice byaliwo ebyo nga bafulumya amawulire nga balaga nti Kim Jong-un ne kitawe Kim Jong-il beyambise eggwanga lya Brazil either government obanga ba bypassing mbakulu abamu mu kitongo ekya immigration ne baba kolera zi passport ezali enjingirire era passport ezino bazi bakolera na kuzomweza abiri mu mukaga omwezi gwali gwa kubiri omwaka 1996 zino zebeyambisanga okusaba visa mawanga agenja wulo. Era Kim Jong-un passport ye erinya batekamu Joseph Pwaga. Era bw'okebera erinya Joseph Pwaga mugende mugugu obawa bakulaga nti e passport yaliyo n'ekigambibwa nti yali ya Kim Jong-un. Jukira nti byonna babikulanga okubuzaabuza abantu bano obutabalaga. Kakati kino kyongera okulaga obuzaale obwa Kim Jong-un. Wadde nga abakulu bamuvuga ne bamutwala mu mwaka 1982. Okumachinga bye baagala bo naye mu passport yenu eya Brazil gye baba jingirira eya Joseph Pwaga balaga nti yazaalibwa nga lumu omwezi ogwokubiri omwaka 1983 nga South Korea bwekiraga wanji nga South Korea bwekiraga emyaka mingi gyatambula ng'omwana ono bamukuumira mu kizikiza nga tewali amumanyi tewali amutegera era waliwo ekifaananyi kimu kyokka ekyali kimanyiddwa bwerwa North Korea eky'omwana ono kyatwala emyaka okutuusa mu myaka gy'ekinda yayina emyaka 11 lwe bafulumyayo ku bakafaraga no eki n'ekifaananyi kye baali balaga ekyali kitambula kyali kiraga akalenzi ak'emyaka 11 mu myaka egy'ekyenda nga kiraga lukyakubwa naye nga bw'onoonya ekifaananyi ekirala tebakiraga era omwezi gwali gwakubiri omwaka 2010 mu kaseera kano bwe batandika okulaga emu ku bifaananyi bye kiwandiise official posts bino ebifaananyi abaana b'abakulu n'abakulu tebamala gafutula bifaananyi wabawo ebifaananyi ebitongole ebifulumizibwa si buli kifaananyi nti bagenda kiraga lwe balaga ku bifaananyi ebya Kim Jong-un ng'ali ku ssomero mu Switzerland ne bongera okakasa nti yasomerayo ekyo bakiraga mu mwaka gwa 2010 naye ng'ebifaananyi bye balaga bikadde ekifaananyi ekyatambulanga kyali kyakubwa myaka gya 9 nga kayina emyaka 11 kati wano batandika okulaga emu ku bifaananyi ng'ali mu Switzerland gye yasomeranga babiraga omwaka gwa 2010 ekifaananyi ekyasookera ddala nga mwana mukulu kyafulumizibwa ennaku z'omwezi ali nga 3 omwezi gwali gwa 9 omwaka 2010 era wano baali bakomekereza olutuula olw'ekibiina kyabwe ekya Workers Party mu ggwanga erya North Korea wano baamulaga ekifaananyi ekyo simanyi kyatambula nnyo naye baamulaganga atudde ku mwanjo taata we Kim Jong-il yali atudde n'ateekawo abasajja babiri abagambibwa nti bano baali bakuuma mwana ono n'abateekawo babiri then ono amusawo kino kyayongera okulaga nti baali bongera okumuteekateeka okufuuka omusika agenda okulembera eggwanga erya North Korea bamuteekateeka batya bamulaga batya eri ensi nti baganda bange bwe nvaawo ono yagenda okudda mwenna abakulu gye muli eyo bwe nvaawo ono yagenda okudda nagambye nti Kim Jong-un
aina muganda w'omulala Kim Jong-un gwe batta e Malaysia. Kakati ono mu 2017 bamutira kwa Lumpur International Airport Kim Jong-un. Ono nagambye nti yali atunuuliddwa kubanga ono yali wa mukyala mukulu. Era bano ba half brother baula mama ne tata yomu Kim Jong-un iru. Kati ono Kim Jong-un yali atunuuliddwa nti asobola okukola ki okusika. Naye bimwononekera bitya omwaka gwa 2021. Ekimu ku byamuleetera obuzibu wadde nga ne bano bajjanga batambulira ku passport ejingirire naye bano baakireetanga kyekwaso mu mwaka gwa 2021 yakwatibwa ng'ayingira eggwanga lya Japan. Okwatibwa ng'ayingira eggwanga lya Japan yalina passport ejingirire ng'ayingira mu Tokyo Disneyland. Ne bagamba nti omwana gwe tutunuulira ayinza okufuuka omukulembeze atuswaza atya atuke n'okubanga akozesa passport enjingirire naye byonna kigambibwa nti byali mu famire nga be baabimukolera. Wabula abantu ne bakibaanikira nti gwe twabadde tuteekateeka okubawa wuuyo mulaba ndowooza bwe yeeyisa yeegaana eggwanga lye. Naye nga n'omusajja yennyini Kim Jong-un mu kitaawe yamala ebbanga ng'atambulira ku passport enjingirire ey'eggwanga lya Brazil. N'omwana yennyini gwe basuusuuta Kim Jong-un naye yamala ebbanga ng'atambulira ku passport enjingirire ey'eggwanga lya Brazil. Kaakati ono Kim Jong-un baateekawo nga kyekwaso nti ndowooza mumulaba enneeyisa gye yeeyisaamu tetusobola kumwesiga. Era bwaki ne bamutte n'attibwa mu Malaysia mu mwaka gwa 2017 wadde nga okuttibwa kwe oyinza okugamba nti kwali tekukyalina kyekuzza. Naye omusajja ono Kim Jong-un wadde nga yafuuka omukulembeze mu 2011 yasigala omuntu ono amutwala nga threat kubanga waaliwo abamu ku baali bamukkiririza muti naye yo yali alina okufuuka ono. Mu 2017 ne bamusindikira ba agenti okuva mu North Korea ne bamumaliriza bamutisa butwa obukambwe. Kim Jong-il, tata wa Kim Jong-un, yaina personal chef we. Ono, ye yafumbanga emmere. Nga bwabata jifumbye tewali ajiri omusajja we bamuyita Kenji Fujimoto. Kenji Fujimoto, banji mumanyi mu byafaayo bya North Korea. Bwe mbanga muzze mulondoola enkola gye ebintu bino bwe bize bitambula, kigambibwa nti y'omu ku bamanyi ebyafaayo eby'eggwanga eryo. Na lwaki Kim Jong-un baatuuka ne bamuleeta ku mwanjo ne bazza ku bbali Kim Jong-un. Kenji Fujimoto atuuka avaayo agamba nti ekimu ku byaleetera Kim Jong-un okuba ng'ali ku mwanjo yali muganzi nnyo eri kitaawe. Bw'atuukanga muganzi nnyo eri kitaawe, Fujimoto agamba nti atuuka akaseera amususuuta mu balala bonna amulaga nti yasinga era ne mukulu we waliwo Kim Jong-chul. Nagambye Kim Jong-chul bwe bagatta nnyaabwe Kim Jong-chul baayagalako okubanga bamusembeza naye mbwe ate ye characters ze zaali zaawukanamu. Kim Jong-il n'alabidde zinoli Kim Jong-un nga bafaanaganya ebikolwa. Iye kyana kinfaananye kino, abantu ba taata baagala nnyo okusikisa abaana ababafaananye mu bikolwa. Kaakati n'ono yamuzuula ng'amufa kubanga wandyebuuzizza kale fine oli Kim Jong-un mama yali wanjawulo naye lwaki tebaawa Kim Jong-chul eyali mukulu wa Kim Jong-un? Ekimujja kyebuuza ensonga enkulu taata Kim Jong-il atunula ng'alengera omwana ono Kim Jong-un ebintu byakola okwekambowaza okwenyiza okwesontyasontya bafaanagana ate nga Kim Jong-chul yavuga kubo ddala. Fujimoto nga batuusa okumubuuza nti kubanga jjukira abantu batonye abasobola okubuulira obulamu obutuufu obwa Kim Jong-un batono, abasobola okugamba nti Kim Jong-un omutuufu yono batono. Naye ebimu ku bintu ebimumanyiddwako mu kkomonsi wa segereti era emabegawo baagamba nti kookolo yali amusaanyizawo ne batuuka n'okumubika. Sigala yamulya dda amawugwe ge mazima era ekika kya sigala gwakozesa ky'amaanyi nnyo. Abafuuyi ba sigala mumanyi sigala amanyiddwa nga Yves Saint Laurent. Ono yomuku sigala asinga ebbeeyi mu nsi yonna. Owa Yves Saint Laurent yomuku sigala asinga amaanyi mu nsi yonna. Takoma kuba mukomonsi wa segereti ono Kim Jong-un mu kaseera ke kamu munyi wa kawalagi era ekimu ku whisky gwanywa wa John Walker. Ono omulenzi akomonta segereti kigambibwa nti kizibu nnyo olunaku okugwa kugata ku bipaketi bbiri eza Yves Saint Laurent cigarette. Kizibu nnyo olunaku okuggwako nga takonye chupa bbiri za John Walker.
era nti ebintu bingi ekimu ku bimu eraliikirizaako abantu nti atamiira nnyo ayinza okukola ensobi mu bbanga ettone nnyo atamiira nnyo era muntu omuvuzi w'emmotoka ng'ezimu ku mmotoka zaavuga ze za Mercedes Benz 600 sedan emu ku mmotoka esinga ebeeyi Benz yali ekoze oba Mercedes yali ekoze kakati bw'otunuulira obulamu bwebwo waliwo omukutu gw'amawulire ogumu guli mu South Korea eyo bagweta Yonhap. Yonhap gwafulumya ennaku z'omwezi zaali 15 omwezi gwali gwa January omwaka wa 2009 ne bafulumya mu 2009 nga jukira 2009 Kim Jong Il ye yali omukulembeze by then paka 2011 yafa mu December kakati bano bafulumya mu 2009 mu January nga bagamba nti Kim Jong Il alonze mutabani we Kim Jong Un okubanga yagenda okumusikira wali wakaite banga lya miezi ebiri joka tutu ukange na kuzo mwezi munana omwezi gwali gwa kusatu omwaka 2009 omukutu gwe gumu ogwa Bungereza ogwa BBC ne gufulumya ngagula ganti Kim Jong Un ateredwa ku lupapula oba ku ballot paper eyokulonda ababaka abatula ku Supreme People's Assembly jukira nti ne parliament yegwange lya North Korea naye ngeringa kisikirize teyina nnyo makulu ngabalaga nti erinnyalye balitaddeko amawulire amala gafulumizibwa nga galaga nti baali bamugyeko naye ne batakoma ku ekyo ne bamwerevetinga nga ne bamusa kakiiko aka National Defense Commission akakiiko kano nga ttabi erya North Korea military bongera okumuzimba eri abantu okufa 2009 kyajjanga kimanyibwa nti Kim Jong Un yagenda okusikira kitaawe Kim Jong Il era amawulire gatandika okumuzimba amawulire ga North Korea gatandika okumusaamu ekitiibwa kitaawe yasaba abakozi ba embassy ez'enjawulo okwongera okussa ekitiibwa mu mutabani we n'okumutunda mu mawanga gye bali nga ambasada ow'eggwanga lya North Korea mu ggwanga lyo mbeera munyumiranga nti no maasawo tuyinza okufunamu omukulembeze omulala ate mukyewuunya omwana ono Kim Jong Un omumanyi kakati n'abataamumanyanga bwali nga buvunaanyizibwa bwa ambasada wa embassy eyo mu ggwanga gy'ali okubanga atunda omwana ono mu ggwanga eryo bajjanga bamuzimba alipoti ez'enjawulo zize zitekebwawo nga balaga butya bwe yajjakula kubanga kitaawe Kim Jong Il yatuuka n'akaseera n'alagira abantu mu ggwanga erya North Korea nga bwe baayiiya akayimba ke akamususuuta Kim Jong Il era nga baayiiya akayimba ka kitaawe Kim Tusanga akamususuuta bayize Kim Jong Un oluyimba olumususuuta mu mwaka gwe gumu ogwo omwezi gwali gwa mukaaga Kim Jong Un n'akyala mu ggwanga erya China erimu ku mawanga agatunuulirwa bwe bakolagana ennyo n'eggwanga erya North Korea wadde nga minisitule y'ensonga ez'amawanga amalala mu ggwanga erya China yabyegaana naye era kigambibwa nti eno yakyalayo mu bubba amawulire bwe gafuluma nti omwana nno atunuulirwa okuba nga agenda kusika mu ggwanga erya North Korea obanga addamu okukwata obuyinza singa kitaawe abanga avuddewo abaddeko mu ggwanga erya China tabangako Kim Jong Un ono y'omu akaseera katuuka omwezi gwali gwa mwenda ennaku z'omwezi sizijjukira zaali 27-26 naye nga omwezi gwenzijjukira zaali gwali gwa mwenda omwaka 2010 nga taata akyaliwo omwana ono Kim Jong Un ne bamuwa ekitiibwa ekimanyiddwa nga Daejanga mu North Korea ye yandibadde nga Foster General Daejanga bwe bakuwa ekitiibwa ekyo obeera nga Foster General era kino bakimuwa okwongera okumuteekateeka wadde nga emabega yonna kigambibwa nti yalina experience ya bujasi bwonna tabeerangako mu vita talwanangako ne bamufuula Foster General Daejanga nga 2008 omwezi gwe gumu ogw'omwenda omwaka 2010 n'afuulibwa Vice Chairperson owa Central Military Commission era n'alondebwa ku kakiiko aka Central Committee of the Workers Party bino bikolebwa okwongera okumusembeza mu bantu bagenda okukulembera so kukola nabo wabula okukulembera ekyo bakimukolera mwezi mwaka ogwa 2010 era tugenda tuuka mwezi ogw'ekumi omwaka gwe gumu ogwa 2010 Kim Jong Un ne kitaawe ne balabikako ku lunaku anniversary y'emyaka 65 ey'ekibiina kya Workers Party kino kyayongera okubategeeza nti bw'envaawo ono yajja taata yennyini yeyeetekeratekera omutabani Kim Jong Un ku mukolo ogwo singa mugujjukira anniversary ya Workers Party ey'omulundi ey'omwaka ogw'65 amawulire ag'amawanga amalala tegaateranga kuyitibwa ku mikolo gya North Korea wabula ku olwo amawulire gayitibwa bwe gayitibwa
okuba ebifaananyi n'okulaba ebyaliwo, naye ekikulu mu byonna kwali kusoosowaza mwana ono. Era omwaka ogwaddako jukira ajja mu buyinza mu December wa 2011, naye mu January owa 2011 government eyali mu buyinza emuteeka kabasajja okwali kojjawe bamuyitanga Janga Songo Thayek, omulala bamuyitanga Okuku Ryol, abasaako okubanga bawa obukuumi omwana Kim Jong-un obutamunyiiza okumulabirira, era ng'ekibonerezo kyo yenna yagezangako okumenya ekimu ku ebyo. Ekibonerezo kyabanga kyakukola ki? Kyabanga kyakuwanikibwa kalaba. Awo wonna ne bakulaga nti bamuteekateeka. Mujja kwebuuza ng'amaze okuteekebwateekebwa byonna babizimbye ajja atya mu buyinza? Kim Jong-il, taata wa Kim Jong-un, yafanga 17 December omwaka wa 2011. Nkiddamu, Kim Jong-il, taata wa Kim Jong-un, afanga 17 December omwaka wa 2011. Omwana akwata dyo buyinza. Akaddeke ku muganda wange, nzijayo nsibula abantu bange tujja tandikira awo. Kulwo okutano abamuwulire baba no bazze emboozi za Kim Jong-un ne North Korea, tutandika ntandike.